wa so Emmanuel amujebale ko jemukola wano wana we musinzi dabwo muoli webala akadde ko wayo no belanga otugoberira mbera ku lifestyle kuno kubanga tunyumya amuna mwe nemba bulya ebyo byemba temwategedde byemwategedde nibe mutanda bakuulira ko sometimes etubite mate mane mubimanya empola pola tuogera kubiriba ebyaliwe ebiribawo nebirijja ebibo nebirijja kale omukulu Segirinya Muhammad amwakimanya nti ye yasobola kubanga awangula kadi oba flag okubeera flag bearer wabannaffe aba NUP omukulu Segirinya Muhammad naye munnange omusajja ono kirebeka bangi bamunyomye era basobola okubanga bamuyisaamu amaaso tebamubazeemu kabuntu bamuyisizaamu agengege nga balaga obutali bumativu bwabwe eri Segirinya. Segirinya afunye mixed feelings nyingi nnyo, mixed reactions okuva abantu ab'enjawulo. Abamu bakkaanya naye, abamu tebakkaanya naye. Ezimu ku nsonga tebakkaanya naye, bagamba mbu kazannyiikirizi nnyo. Ekyokubiri, simanyi ndoza ne size baginyooma abantu. Mbu he's sweet for being a counselor than being an MP. Nti asaanira nnyo obwa counselor okusinga obwa MP. Bano nno nnaku lwaleero beegattiddwako bakansala ne ba flag bearer. Bakansalas eranga bafabulera laba NUP bili abiri mugumu bagambye nti bote bakanya na NUP vetting yakoze eyokulonda Segirinya nga flag bearer awo bagamba kino kyabaswaziza nnyo ekisooka bagamba nti Segirinya embeera ze level ze neyisaze asana kubeera kansala ekyokubintu bagamba nti papula za Segirinya boku sinza kuba kansala zibana la NUP mbotezi wera mwelesa yonaba inzo mungu bambu parlamenti wako chitegira barono wali ana musamvu onakule bako zi press conference ni baga mati kuba kansala za ana musamvu bakansala za makumi ya ana bama zo kuteka etu mkono wabawe mkono jawe kupetition ya galo kujamu Segirinya wesige okaka santi tafu kaniza kukadi yawe baga mati mutufu tewesige bibintu nupi wako ze nupi ya waswa jiza nyo yabade eli supposed kuwa former secretary general wa DP amanyikiddwa nga Sulaiman Kidandala Sserwadda mbukugo bali betaga mbu omulaba alabika okubeera parliamentary material ebitabo yasoma amagezi alina mangi so ye mbeera Segirinya mwali afunye okuwakanyizibwa kungi nnyo olw'embeera ze alinga comedian ali awo bwatyo ali ebitlawuze bw'omulaba mutuufu olaba nga alirawuze na ye sometimes tukiriza nti obwongo bwe bukola temunyoma lwa bumpi era neyava nakyogeranaga nti abantu bamunyoma lwa sayizi ye na lwa mbeera ze okitegeera naye yagambako nti service delivery ogiderivalinga mu mbeera yo nesoboka bwobeera ngaomanyi nti oli mu gavumenti ng'eno bo gye bayita eyaba musibira mubwa ebalemesa okukola balina okukola banoonya always to make sure nti ebyo ebiruma abantu bituusa mu gavumenti omuda abadde nga eti kazi TV natuuka nazo ku street nakola biki ebintu webityo ebintu bikaba nti byafujjo ne sometimes ne biyambako government okubanga ezuko okumanya nti butuwa watu bafe wetufuga bali mu bisoba Segirinya yeye enkola gyayitamu okubanga dukanya ebintu bye obwo kitegeera kale no awo wetuli era wetutuuse sofa tetumanyi oba banasobola okumusuuza ekintu kino Segirinya no takomye kujja kibaliko bano bagala kumujjamu bwesige naye ati neyali yamulekera ekifo akomyewo ee mwategeddeko n'omusajja amwe bamuyita Latifu Sebaggala yali akitadde bamuwa kadi ya people power ku world mayor n'agisuulawo n'agizibazirira bwayisa akaseera kano naga agenda kudda nga independent yavuganye wano mu Kawempe North so Segirinya ekifo kino twali tumanyi agenda kuyisa mu jjenje kalu naye kirabika nga kigenda kalu bamu entula yandifuuka eppeera okusinziira ku bigenda maaso naye omusajja temunyoma naye nga bali politics osookubanga bali balina force baliko emabega epushinga ekintu kino kwegamba wali muyinza okuba birabirawo naye nga biriko omuliro mungi naye ngaate abantu babulijjo bali bamwagati naye waliwo bacorporate yabo batadde obutakkirizigana na Segirinya bagamba mutayinza beera MP wa anyway kakudinda tukate.